Gezaako ggwe, andaba ku kamera ez'olunaku olwaleero. Kansuubire nti buli omu gy'ali ali bulungi. Ebiseera ebisinga tubeera n'emikwano, emikwano nga miyitirivu, ng'egimu tegisobola kutuyamba. Wabula nga ne bw'ofuna obuzibu tegivaayo kkuyamba. Kye nkugamba leero, nze Rujoma nkugamba, sengejja mu mikwano gy'olina. Emikwano gy'olaba nti tegisobola kkuyamba, giteeke wabbali. Otambule n'emikwano gy'omanyi nti gijja kkuyamba mu biseera by'omu maaso. Gy'omanyi nti emikwano gikwongerako bwongezi. Bw'obeera n'emikwano mwenda, naawe niwe nga mikwano gyo misiru, nga pulaani gye bakola ziggwa bugwi, naawe ogenda kubeera musiru ow'ekkumi. Kiki kye ngezaako okugamba? Sengejja mu mikwano gy'omanyi nti gijja kkuyamba. Eginaawulira nti Rujoma ofunye obuzibu, ne givaayo ne gidduka mu nnambiro, ne gijja ne gikuyamba. Si kubeera na mikwano gy'omanyi nti tegijja kkuyamba, tegijja kwongerako ku future yo ey'omu maaso. Beera n'emikwano gy'omanyi nti bwe nfuna ekizibu ne nkubira gundi akasimu, agenda kwanguwa okukwata mu nsawo ampeeyo omutwalo ngende neeyambe, nga tambuuzizza ky'ogenda zikozesa ki. Waliwo emikwano egimu bw'omusaba ku ssente ng'ofunye obuzibu, akubuuza ogenda zikozesa ki. Oyo mukwano gwo mwesenyuwe, manya nti oyo tasobola kukuyamba mu byonna. Ekyokubiri, tube nga tusengejja mu mikwano gyaffe, tumanye emikwano emituufu gye tutambula nagyo. Manya mukwano gwo omutuufu, oyo alikuddukirira mu buzibu bwo ng'ofunye obuzibu, oyo ataakusekerere ng'ofunye ekizibu, oyo alibeera n'okunyolwa mu mutima gwo ng'akulumirirwa olw'okufuna ekizibu. Mbaagaliza obulamu obujja, obulamu obulungi, n'okumalako omwaka guno obulungi. Omwaka ogujja njagala mubeere bawanguzi. Mukama abawe ekitangaala mu maaso gammwe. Ekyagaana mu mwaka guno, Mukama akikuwe mu mwaka ogujja. Emikwano emibi gy'obadde nagyo gireke mu mwaka guno, obeere n'emikwano emirungi mu maaso. Ndowooza kolona ono atulaze emikwano gyaffe, nga gw'ovuza ekyokulya n'okubira ku mukwano gwo, asobole okukuwa ku kyokulya naye n'atakuyamba. Tulabye emikwano mu kolona, abamu gitwewala olw'okuba nti olw'obulwadde, naye okutwaliza awamu Mukama abeera naffe wamu. Mbagala nnyo, bye bigambo byange by'olunaku olwaleero. Ka mbagalize olunaku olwa Mmande olulungi. Mwenna ababadde nange ku live, mbagala nnyo, Mukama bankumire. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Insha Allah tukwatagane olunaku olw'enkya. Alhamdulillah, nsiimye nnyo okuba nga mubeera wamu nange.